Mulinya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nzize okukusabira owone oterere obere waddembe n'emizimu gyonna egyakwambala gikuveeko era bw'onakkiririza awamu nange n'ogoberera essaala eno n'ogimalako buli kyakwata kigenda kuta na buli ky'osabira kigenda kubaawo mu linnya lya Yesu Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo Katonda omwesigwa nzija mu maanya g'Omwoyo Mutukuvu Mukama okubaako omuntu kati gwe nsabira nsabira oyo omuntu aliko ekizimu ekimwebakako aliko dayimoni emukozesa aliko ekizimu ekimukozesa ng'omukazi ekimukozesa ng'omusajja dayimoni eyo ngiragira ete ete kita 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 nkisumululirako omuliro mu linnya lya Yesu Kristo menya menya ki spiritual husband menya menya ekisambu ekyokaakati nkiragira mu linnya lya Yesu nti kite mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu ndagira ebitambula mu mubiri kati bivaamu gwe alina ebikutambula mu mubiri alina ebikutambula mu mubiri alina ebikosewa owuliranga ebisanya ebikutambula owuliranga ebintu ebikuli mu mubiri nga bikuyiikira otera n'okuwulira empewo ng'ekufuuwa otera okuwulira empewo ku mikono gyo obudde bwe buwungeera oyagala kwebaka mu linnya lya Yesu omuzimu ogwo nguragira fuluma mu linnya lya Yesu bw'ono oyogera nti gufulume n'okyogera emirundi esatu kigenda kuteera ddala mu linnya lya Yesu mwana Katonda numbagana emizimu egya famire emyoyo gyonna gyonna egy'ebika emizimu egirondoola amannya egirondoola enfaanana egirondoola enjogera egirondoola entunula olw'okuba wafaanana ssengaawo olw'okuba wafaanana maamawo egy'emyoyo gya famire egiva ku ludda lwa maama egy'emizimu egya famire egiva ku ludda lwa taata egy'emyoyo egyakugoberera ng'ogenda okutambula okkola mu linnya lya Yesu Kristo egy'emizimu ngiragira gikute mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nkusabira ggwe omusiraamu nkusabira ggwe omukatuliki nkusabira ggwe omulokole nkusabira ggwe omusevenisidi nkusabira ggwe atalina ddiini nkusabira ggwe bw'obanga owuliro oyagala Katonda nkusomolola kaakati myoyo gya famire waliwo emizimu gye mpulira omuntu omu nkusabira naye emizimu tandise okuvaako kikyo kikuva ku mutwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda dayimoni ezo zigenda nkutula endagaano zonna endagaano z'ebigambo waliwo gwe baakola emirango otambula waliwo gwe baakola emirango ogenda waliwo gwe baayogerako ebigambo ebikyamu waliwo eyakukola emiranga tomanyi waliwo eyakukolera endagaano waliwo eyagenda mu ssabo n'akusiba y'ensonga lwaki ssente zo tezirina valyu ne bw'okola tebitambula era tebakusasula mu budde egyo emyoyo emikyamu gikutula endagaano ze mwakola nzikutula endagaano z'okwegatta mu linnya lya Yesu wali omuntu gwe weegatta naye ompulira weegatta naye mu bikolwa ebyokwegatta naye okuva olwo ebintu byo byasiraana mu linnya lya Mukama nkutula ekizimu ekyo kikyo kikuvaako kikufulumamu kikyo kikufulumamu yogera kigenda yogera nnyo kigenda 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 waliko omukono gwo kisibule okigambe genda nta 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 mu linnya lya Yesu menya endagaano z'omusaayi saddaaka ze baakola mu famire y'ewammwe mu linnya lya Yesu ezibadde zikugoberera nzimenya era nzikutula mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu menya menya ebikolimo ebikolimo by'abasenga ebikolimo by'abataata ebikolimo by'abamaama ebikolimo by'abajjajja ebikolimo by'abekika ebikolimo by'abasumba ab'obulimba ebikolimo by'abaweereza ebikolimo ebikyamu mu linnya lya Mukama mbijja ku bulamu bwo mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mbikutula mu linnya ya Yesu waliwo gwe baayogerera ebigambo baakuwa obunnabbi nga bufu baakwogerera ebigambo ebikyamu ebigambo ebyo bikubonyaabonya kaakati njagala obisibule njagala obigobe njagala obigambe nta nta yogera n'amaanyi go toyogera mpola yogera n'amaanyi go nga nkuyamba mu linnya lya Yesu sikumanyi tomanyi naye amafuta gakutomera teweetaaga kumanya eggolo ligenda kukuyamba kubanga Yesu ali awo w'oli mu linnya lya Yesu mwana Katonda bw'abanga ntumye okusomolola abawambe ndi wano okusaba essaala eno waliwo Mukama gw'asomolola
Mwalo katonda gwayamba mulinya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu emizimu ejiri kuba bosi bamwe emisambo ejiri ku bosi wejo eje ejimuletera okwetontoza ejimuletera okujerega ejimuletera okunyomora eje emizimu ejiri mbimba byabawarabu ejibaletera okubera kechikolimo ejibaletera okubera ko kuganibwa nebakera nebakutontoza eje emyoyo njibambulako omuntu gwe batontoza yogero gambenti barekerawo okuntontoza barekerawo okuntontoza barekerawo okunjoga barekerawo okunjerega barekerawo okumpisaamu amaaso byogere mu linnya lya Yesu waliwo ekyamagero kibaawo mbambulako emizimu babosi abo mbambulako emizimu mbambulako emizimu ojja kukeera ku makya okumutunuulira ng'emizimu gyamufuddeko mu linnya lya Yesu oba badde takusembeza nga baakusindikira eyo waggulu osuleeyo mu buyumba bwa waggulu osuleeyo linganga mbwa dayimooni ezo zikuta mu linnya lya Yesu ebyo yemichamu jikuta mulinya lya Yesu era ndagira babosi bamwe okutandika bagaranga abaana mulinya lya Yesu Kristo omwana akatonda omulamu ndagira emyoyo emichamu jonna ejitambulira mu biroto abaloote mmese oloota kapa oloote mbwa ebyo ebiroto bikutuka ebiroto bikutuka ebiroto bikutuka ebiroto ebibi bikutuka aloota abafu aloota ng'oli n'abafu oloota ng'oli n'abafu ndagira ekyo ekizimu kikuveeko kikyo kigenda waliwo omuntu ampuliriza mbadde nsaba mukama n'akumbikkolera olina ekintu ky'owulira nga kikugoberera nga n'ekizimu ky'abafu olwaleero kikyo kigenda mu linnya lya Yesu oba otambula n'obanga ayina ky'oyisiza n'obanga ayina ky'olabye naye n'otakyetegereza dayimooni ezo zizo zigenda dayimooni ezo zizo zigenda mukama ntumye ozigoba ozigoba mu linnya lya Yesu ku bulamu bw'omuntu omu waliwo katonda gw'ataasa emizimu egyaffe egy'ebika emyoyo gyonna gyonna gikuta emizimu egya bafu yonna gyonna gikuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana akatonda omulamu waliwo omuntu aliko ekyobutafumbirwa ofumbirwa wano novaawo n'ofumbirwa wano novaawo ogwo muzimu tugummenya mu linnya lya Yesu omusajja akwagalako yagenda omusajja eyakuzaalamu yakulekawo ogwo muzimu gugwo guta mu linnya lya Yesu gugobe gugambe nti nta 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 gweyitira omulire emirundi esatu gugenda kuta ogenda kufumbirwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana akatonda omulamu abalina ebirwadde alumwa kansa awona alumwa sukaali awona alumwa ani awona alina ekimuli mu lubuto kivaayo alina ekimusibwa kivaayo alina ekiri munda mundira kivaayo mukama wuuyo abasomolola mukama wuuyo abawonya mu linnya lya Yesu ngoba emizimu gyonna egiri mu mayumba gye mukolera emizimu egiri eyo mu bastab emizimu egiri mu mafumbiro emizimu egiri mbiigo emizimu egiri mbinaabiro emizimu egiri mu busolya emizimu egiri mu bisenge by'abawarabu gy'otasobola kuyingira gwe ky'otatuukanga enesaala etuukayo bw'onaagiganya n'etuukayo egenda tuukayo mukama yeebazibwe gw'oyinza okuba tosobola kusaba naye eriyo katonda gw'afuseeko amafuta mukama nfuseeko amafuta okusabira mu linnya lya Yesu Kristo menya menya dayimooni omukyamu menya menya emizimu egy'emikyamu menya menya dayimooni oyo mulagira fulume mayumba g'abawarabu awo njiragira emisambo egyo gijo gifuluma gigenda gijo gifuluma gigenda egyo girina enviiri enjeru ngambye gijo gigenda egyo girina enviiri enjeru gijo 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 gigenda waliwo omusambwa gwe ndaba gugwo gubadde gukugoberera gulinga obeerawo n'owulira geeti ng'ekuba obeerawo n'owulira oluggi nga lukuba owulira ng'ekintu ekitambula egyo emyoyo ngigoba mu mayumba g'abawarabu givaamu mu linnya lya Yesu nyimirira wano e Uganda nga ntuma ekigambo kya Katonda mu mayumba ago mu linnya lya Yesu Kristo byonna byonna ebibadde mu bifuluma byonna byonna ebibadde mu bifuluma byonna byonna ebibadde mu bifuluma mu linnya lya Mukama affe ennyumba eyo mu linnya Yesu Bayibuli egamba wona alinnyanga ekigere nga Katonda akuwaddewo ennyumba eyo Katonda agikuwadde ogenda gifuga paka lw'onagivaamu ogenda kuba gw'ofuga obwengula obuli awo mbukwata emizimu egiri awo ngikwata emizimu egiri mu bwangula egyo ngikwata emizimu egyo egiri mu bbanga ngikwata njiragira ofuruma ennyumba eyo emyoyo egyo njiragira okuta ennyumba eyo mu linnya lya Yesu omwana akatonda gw'abalina omuzimu gw'okutya waliwo omuntu ompuliriza olina ekintu ekikukanga owulira ng'omutima ogubaluka owulira ng'omutima ogwekanga omulundi gumu obeerawo n'owulira ensisi ng'ekutte ne woosula owulira otyawo olina ekikukanga buli ssaawa teweebaka otojjako ttaala owulira tolina mirembe owekyusa buli kaseera weebaka ogugomoka owulira waliwo ebikutambula mu linnya lya Yesu omwoyo gw'okutya ngulagira kaakati nti ta
Mulinya lya mukama tomwana oyo tomwana oyo tomuntu oyo mute fuluma mobili gwe fuluma mulinya lya Yesu gamba chinta mulinya lya Yesu Kristo Omunazaresi abaina losezi okola sente naye noziwereza nezifa okola sente naye noziwereza nezitakola ogwo moyo gubadde guzitege Uganda nomalo zikola naye nezifa mulinya lya Yesu Kristo njogera joli kakano togenda kuddayo kubona abona ebbanga lyomazengo wereza sente zo tezibadde tezikola makuru naye olwaleero njogera joli zigenda tandika okola makuru mulinya erisinga manya esirinya lya Robert naye erinnya lya Yesu Kristo erisinga amanya ntuma obuyinza n'amaanyi ku sente ezo zinatandika okukola amakulu era menya omwoyo gwa loosi kakati ng'okotula mu linnya lya Yesu omwana katonda omulamu menyamenya ebitamaka ebizimu ebiyingira mu basajja bammwe bemwaleka e Uganda bebiyingira mu bantu bammwe bemwaleka gye mwava mu linnya lya mukama egyemizimu gimenya mu linnya lya Yesu babeereyo ne bakugamba nti nno switati dalingi naye nga bali mu bwenzi egyemizimu ngiragira gibavaako mu linnya lya Yesu gibavaako kicyo kiva ku musajja wo bw'onokkiriza wamu nange n'oyogera nti kimuta n'oyogera nti kimuta n'amaanyi gogonna ogenda kulaba ekyamagero mulinnya lya Yesu ebikwata abaana bemwaleka Uganda egyemizimu gyo gita mulinnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu webale Yesu emizimu gy'abafu gwaloota abafu egyemizimu gifuluma gamba nti kinta ekizimu ekyabafu kikyo kigenda mulinnya lya Yesu emizimu gy'abalongo gita mulinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda Sirani kakati nabyo bibyo bifa mu linnya lya Yesu abaddeko ekipali abaddeko ekifini abaddeko ekisirani bibyo bikuvaako waliwo ky'owulira ekikuva ku mutwe waliwo omuntu awulira ebbugumu nga limuyiikira waliwo omuntu awulira ng'otuuyana wakati mu ssaala eno mukama alina gw'ayamba wakati mu ssaala eno mukama alina gw'ataasa wakati musale eno mukama alina gwanunula mu linnya lya Yesu omwana katonda abeera omulamu ebyasibira abaana ku ofiisi abagenda okukola naye nga tebannafuna mirimu waliwo amazeewo omwezi mulamba ne wiiki emu waliwo amazeewo emyezi ebiri waliwo amazeewo emyezi esatu waliwo omuntu agenda mu myezi ena nga tonnafuna mulimu waliwo olaba banno babatwala gwe n'osigala naye endagiro egy'emizimu emyoyo egibadde giwugula egyo gyakutambulirako nga gigamba togenda kukola nedda yokwata emikono gyo mu kifuba wuyo mukama akusumulula ekyo ekizimu nkiragira muteeka omuntu oyo kale muveeko ngambye muveeko mu linnya lya Yesu muveeko va ku mwana oyo mu linnya lya Yesu Kristo kati ntondo omulimu mu linnya lya Yesu Kristo bw'onokkiriza obukkiriza gw'ogenda okubeera kw'abo abaddako okufuluma mu linnya lya Yesu era ndagula ba boosi abalungi kaakati mu linnya lya Yesu naawe abadde alina boosi nga mubi alina boosi omukambwe omutima gwe kati gukyuka naawe abadde tannafuna boosi njogera nga ndagula togenda kutomera togenda funa boosi mukyamu baboosi ababi baboosi abatemu baboosi abatasasula baboosi abatontoza abagaba emirimu emingi baboosi abanyooma baboosi abaŋŋoola bonna mbagobera wala era ndagula baboosi abalungi bajye gy'oli mu linnya lya Yesu abanaakuyisanga omwana abanaakweyisanga omuntu mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu mu linnya lya Yesu Kristo ebiziizo funa emirimu waliwo abantu nga bali Uganda nga baagala genda kukola naye ng'ebintu bikyesibye nsumulula kaakati olwaleero omuliro gugwa gwokya dayimooni oyo ebadde ekulemesezza okutambula mu linnya lya Yesu Kristo waliwo omuntu olina amabanja kati gasasulwa nkusabira nkumanyi nkulaba olina amabanja kaakati naye mukama agasumulula agasasula mu linnya lya Yesu yogera bwogezi nti Yesu nsasulira ekyo kimala kyogera emirundi musanvu Yesu nsasulira
Yesu nsasulira, Yesu nsasulira, Yesu nsasulira, Yesu nsasulira, Yesu nsasulira, Yesu nsasulira. Kala mabanja gongara gira gasasulwe, waleka mabanja Uganda, gega tuwaro musarago, bulisuru okoro sasura mabanja. Nabali ya Uganda, bewo na bewo zoro kuwa gokora, mbubo bali okeba konsesente zo sasura mabanja. Ogwa mzimo gwa mabanja, ngo kotula! Ngokotura, ngokotura, ngokotura muri nyali ya Yesu ngumenya muri nyali ya Mukama wa Yesu ngomwana akatondo omulamu abawulire bitambula mayumba abawulire ebyogera abawulire ebiwuna abawulire ebikaba abawulire ebikaba nga kapa nga uwokolera olina ebintu byowulira obanga yebaka n'obiwulira obanga atambula n'obiwulira awulire ekifuuwa ng'empewo owulire ekiyugumya nyumba ekyo ekizimu kigenda ekyo ekizimu kigenda emizimu egiri mu mayumba g'Abawarabu olwaleero ngi gobye muri nya lya Yesu esano bwebangeri mu nyumba eyo muri nya lya Yesu emizimu ejo jijiwulira era jifiringa omuliro muri nya lya Yesu jijo jifuruma jigenda Oruomu saigwa Yesu Kristo ndagira kakati ebituga ebituga muri nya Yesu mbiragiro kuta ebijjane bikwebakako mbiragiro kuta muri nya Yesu Kristo ebikugano kwebaka muri nya Yesu waliwo omuntu bukyogenda tewebaka obanga agenzo kwebaka okola sinyo nokola nya tebogenda okwebaka otulone tubula ekyagano kwebaka nchiragira chikute ekyagano kwebaka nchiragira chikute muri nya Yesu kigambe nta yogera nyonti nta yogera nyonti nta muri nya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu makatara basotoro bulyanda rabahaya ebitabana kucheyo ebye bizimu tebigenda kutta yogera ogambe nti sirifa ndiba mulamu nembulira emirimu gya Mukama yogera kigambe ekyo sirifa ndiba mulamu nembulira emirimu gya Mukama kale njogera gyoli gwakyogedde muri nya Yesu togenda kufa nga bano betuulira abafa njogera gyoli titogenda kutugibwa togenda kusibibwa makomera togenda kugobebwa togenda kubeerako kisirani muri nya Yesu ngowulire essaala eno muri nya lya Yesu omwana katonda omulamu omwana katonda omulamu makatara basondororobo shikaraba ya haya muri nya lya Yesu kati mudakiika eno yennyini wanika omukono gwo ogumu ngenda kulangirira ngenda kulangirira nangirira feva bw'oba oyagala okuganja maaso ga babosi bo kyogere muri nya lya Yesu Kristo era okitwale nangirira okuganja eri omuntu oyampulira muri nya lya Yesu nangirira salale inkurimenti leka bakere bakugambe nti omusala bagwongeza muri nya lya Yesu nangirira fear of the Lord entisa ya Mukama ekugweko bakutunulirenga n'okukutya bakutya nangirira obutuukirivu nangirira obulokozi muri nya lya Yesu nangirira quick payments muri nya lya Yesu nzirangiridde kakati ennaku z'omwezi ez'okusasulwa bwe zituuka omwoyo wa Mukama abalumirize nga buli kaseera okumala ebbanga lyogenda okubaayo muri nya lya Yesu bakasasule nangirira okwagalibwa babosi bamwe nga babaagalanga baana nangirira obulungi bwa Katonda nangirira amaanyi g'omwoyo omutukuvu ku bulamu bwo muri nya lya Yesu n'ekisembayo nangirira value of your money sente zote zigenda ku fa muri nya lya Yesu waliwo n'omuntu ampuliriza mbadde sikusabidde omwoyo omutukuvu ngambye gwe mba nsembyayo obeera olumwa alumwa omutwe buli kaseera naye olwaleero Mukama akuwonya era omutwe kakati muri nya lya Yesu guwone webale Yesu webale Mukama kubirawo Yesu engale sama Mukama wuya kuyambye Katonda akutaasiza muri nya lya Yesu katogenda kukola bote okulaga Katonda nti okkiriziganyiza n'essaala eno ogenda kola bwote bwona okola kyeggenda okugamba ogenda kulaba omukisa na buli kyensabye ogenda kiraba njagala osheyalinga essaala eno n'abantu kumi obateereko ne ka message oluvannyuma lwobba sheyalingira obateereko ne ka message akabasaba bawulirize essaala eno mu linnya lya Yesu ekyo bwona okikola ogenda kulaba ebyamagero kumi mu bulamu bwo muri nya lya Yesu nze ndi muweereza Katonda gwe yayita tomanyi sikumanyi ne Mukama yampita naye yeebazibwe Katonda wa Isirayiri amannya gange nze Talemwa Robert okuva wano e Uganda muri nya lya Yesu nga ndi mukusaba n'okusiiba emabega Katonda yangamba ntandika okusabira abantu bwentyo naw eno ye namba yange eyessimu bw'obanga wandyagadde okunsisinkana ku WhatsApp
nawe nkusabire 0705 013483 0705 0483. Mukama akumpere nyo omukisa. Haleluya, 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 haleluya.